sawa inajaba mukasukiro muzina ne yake tandikirawo okubanga tulebegenda maaso mu gwanga tugende ku nsonga y'ebyobulamu ndi ku manifesto kati tukikutte ku nsonga tose ku byenjigirizo by'owulidde tugeze ku nsonga y'ebyobulamu Charles James Senkubuge buzibu ki obuli mu Kampala ku nsonga y'ebyobulamu yo otegese gikola kooti amalwaliro gaffe gabbibwa Uganda gatya Kampala yali efunye omukisa ng'efunye amalwaliro nene gabbibwa Uganda tunyonyere gabbibwa laba Kirudu kati rifaro nave mubene bamufalinga Kirudu kati we Kampala alwalire tetwagala bagobawo bagana lwe lyabo tebalina we bagenda gende Kawempe kyekimu navudde ejjija bamusindike Kawempe kati twaliro lya Kampala liruddawo omagamaga nga teririiwo ate nga abantu sengola babakyala gye bazaalira bakyala baffe gye bazaalira si wuwo omumanyi nze mutwala mu Paragon nazaalira miliyoni 5 naye abakyala ababekyenoonya where they go okufuna delivery eri safe tekiriyo twetaaga maternities twetaaga amalwaliro amanene agagaziye si kwekana Kirudu naye mu buli division ngasingako katono ku health center 4 ontegeera nga facilities zonna kumpi weziri kumpi nga Kirudu nene tujja kukola Kirudu kuba era bajja mutu wambako batuweereza abavudde Masaka twagala ekyaffe eky'Ekampala ini Kawempe ini Makindye ini Nakawa ini the city center mu division zonna ezikola Kampala etaano ontegedde ekyo kisoboka okukoleka that is byanjigiriza ate byabulamu byabulamu togede ku nsonga y'okabuyonjo simibo wasuse n'oginyonyola bulungi zibula kugiddako ensonga ya kasasiro mu kibuga mungi omukulembeze abaddeko bagezaako okuyonja ekibuga ogenda kuba wanjawulo otya ngenda kuba wanjawulo nti kasasiro afuuka problem nga ba leaders tebannamanya nti kasasiro kyamaguzi kampani ziriyo nayogera ddala nazo bali Malaysia ontegedde bagamba nti kyogamba oyinza tuwa ebisasiro byonna ebya Kampala nga byaffe bo babiyaayaanira babyagala bamanyi tisimane bobifuna bingi ebivaamu mu kasasiro ontegedde ebimu bimanyi ebiva mu kasasiro neffe lwaki tukola methods ziri enkadde osanga ekimotoka nga kitse abo nabo bwe mbaga baleseyo ababikuŋŋanya mu that traditional method sibakkiriza kwefaako bokka a big government njogera n'abali mu buyinza ate ekyo nkikugambidde wano nze bwe naafuuka road mayor abana abawangudde bonna nja kwogera nabo owange bwanabangudde Norbert Mao of course tujja kutambulira wamu bwanabanga his excellence Yoweri Kaguta Museveni yawangudde nja kwogera naye Katumboye bwanaba Katumboye nga yawangudde nja kwogera naye saagala kulaba ontegedde abantu nga babonabona n'emirimu nga bageza kutusaavinga ezo companies binit zinabugabo zirwanye n'ebisaaniiko senga government road mayor yali abafaako n'abagamba tubagulire ebintu bya biliyoni namba ebimotoka ebiri efficient ebyokyerawo ebisaaniko nebifuuka nebibituusa nebifuula ekintu ekirala immediately bandibadde bakola even more naye abantu tubalika ne bastrugglinga lwabwe okay ensonga ye Kampala okubanga ebogamba flooding mu Kampala golina ba wanjawulo otya amazzi gano gabeera harvested mu nsi yonna you can harvest that water ikireeta obuzibu nti amazzi gonna bwegajja bwegayiika mu mifulejje bwegagenda but why that is carelessness seriously katonda bawadde a natural reserve resource eri awo amazzi muganyu gatapinga nanyumba entono ozisanga Makindye nga gonna bagayikuŋŋanya ne gayiika mu kutaka ne gagenda mu kkubo edda bali muzeeyi bahavisitinga nga amazzi nga tanka gye ziri buli nyumba kuliko kiki ekyabaawo I would encourage people okuhavisiting amazzi ago kikendeezaako omuddo ne tusimba mungi go gugasiba obutadduka naye bwe gamala okugenda mu system nga gatambula ate nagwo tuyinza okugakozesa tuyinza okuzimbirira rivers ezigeneratinga n'amasanyalaze siwegi tetwajogeddeko naye ne siwegi kyabugagga siwegi internationally amazzi ago agali mu siwegi gadrivinga ne turbines ezikola naye amazzi gaffe siwegi yaffe katuyinza osuukaa nekansanga nga teri kusiwalayi nga kansanga buli muntu asiba septic tank ye ebyakozeseza amazzi ga fresh ne gadda mu septic tank international tekiriyo bagata kusiwa line ne gatambula ga driving turbines ne zireeta n'amasanyalaze gokolamu ebintu ebirala ne muvaamu ebijimusa ebiyitirivu mu nsi ezimu baddamu n'ogakozesa ne bagakozesa n'oganywa ne baganywa
nga sinaba kumuuza nkweta mu kibiina kya NRM njogera ku nsonga ya bodaboda mu Kampala tax ogatte wamu n'omugotteko bodaboda ekibuga bakiwamba ninze mbaagala nnyo ennaku zino baali bagala nti bakoma mu November ekola neŋŋamba nti ani yatuloga lwaki ogenda ku kiyiiye ng'abantu beeyiriza ekyabo nali Makerere ku university omusomesa n'atubuuza nti ani yatandika bizinesi ya taxi netugenda tukola research se bizinesi ya taxi yatandika etya nga tewali yagitandika abantu be bajeeyiza basi za gavumenti zikutte tezikyaliwo abantu baagala okutambula abantu badira pick-up zaabwe ne bazisibako box board emabega ne bateekamu obutebe ne bagamba abatandika okutambuzaamu abantu nebera musajja baba bamitanga kamyufu n'agenda e China eyo n'aleeta obumotoka bwa bududu n'abuteeka ku segi y'emmengo ne balaba nga bukola business nefukira ddala business kati lwaki tukoppa Abangereza ebyabwe bye bakola nga ffe tumaze okufuna easiest means of transport the bodaboda ababodaboda bategeke butegesi bafune application ng'omala kumuyita n'oweerezako ne munekifaananyi nti ono yatutte si gwe osanze ku kkubo app ezo basobola okuzikola waliyo app esobola okugenda kasimu kana akamapeesa kubanga abasinga zibalina tesobola smartphone bakulimba abali kuza amapeesa gye bali n'abantu abasinga kati basobola okufuna smartphone ne bw'aba tagifunye ekintu ekiba nga kiri organized abantu bajja kuba beekubira n'amasimu oyo London naga nti bw'ogenda e Kampala totawaananga ne mutambula endala yonna bodaboda kijja fuuka kya bulambuzi efuuke bodaboda city. We should encourage them as much as possible kubanga mirimu gy'abantu 10,000 ate nga tebatawanyiza muntu omwana gwe wa bodaboda taddamu kusaba sente actually bw'ogetinga sitaaka mu kibuga gw'okubira tiwange olinamu amafuta gampweddeko then omugotteko mu Kampala abantu lwakuba tewali system public transport bwebeerawo Pioneer we yajjira mu Kampala nali nkola ku radio emu ebugoteeyo nali ngambye mazu ga Mandawusi nti zengenda tutandikira kugira ku Pioneer because it's madness bw'oleeta system ng'eyo gimarketing funa omulangira Wasajja atambulire mu wiki namba okabe n'omulangira namusanzeemu funa mulangira Jjunju atambuliremu funa Kahindo Tafiire atambuliremu nange mpita tambuliramu funa Kyagulanyi abamusangemu market your thing abantu bamanye tekiswaza bajja zisambuliramu but what do we see now omuntu ava mu maka nga gaani nga muvaamu emmotoka nnya omukyala avuga omwami avuga omwana avuga ne house girl alina emmotoka egenda mu katale okushoppinga 4 cars ezijjula mmotoka sheer madness. Tufune public means public transport ate abantu baffe batambula bubi kubanga tebiba ebiriwo tebiriiwo abantu batambuza bigere kale kikumi kawumuza biri Galaxy Pharmacy ndagenda kumula mu katini kampa mu kusaba na kibiina kya NRM tukume nzikirize mu manifesto yange jimukwase mu ngalo kubanga bagenda okusinza kusoye ebibuuzo musatukume buuza ku muzinde nkule kusenga tini nyo tumeto yongereyo baganda bange banyinaze batata bamama banakibuga banamakinde mbalamusiza mwenna mwe bali kubeera nga muteze ku Galaxy FM station y'abazinyi era nga tubagaliza programu ennungi lwaleero okwawukanako n'ennaku eddala tuleseeyo candidate nga yayagala kibuga Kiramba abalabali bagamutundu leero tulina omwami ayagala ekibuga Kiramba ate nsanyuse ye candidate gwensoose okulaba ng'ayise n'akantu bwe kati manifesto nga manye gwayafutuna ebizibu abantu bonna abeesimbyewo capacity kikumi kawumuza biri Galaxy Pharmacy katuwumulamu katono batukomawo tugende mu maaso ne first mu kikankane buli wasande kuva ku ssaawa 12 mpaka ssaawa 2 eza Kawumbesi Jones TV mu studio nine Charles James Senkubuge siasa saako ne munakibiina kya NRM tugume bweyakomawo tugende mu maaso ezokulunda ebintu ebyamu kwegamba kali detail nja kufuna obudde kasomemu naye nga emitwe ogiraba these are the city issues wabula kinjagala mu correcting nga musajja mulokole naye the title road is a title just it does not mean kubanga kati otherwise ne king ajagamba why nange nti okweyita king kubanga Yesu ye king of kati noli ye lord of lords not just which means waliwo ba lord
okitegera naye oli ye lord of lords kati iyo title gireke totawana nayo bw'onooba oyiseemu kkiriza title yo lord mayor kubanga ate oli gw'ogamba ye he's the lord of lords nga naawe mwoli aba akutwaliddemu so ekyo ekitiibwa totawana nakyo naye kati tudde ku byamakulu this is our capital city we need seriousness I'm a member of the NRM but I am tired of garbage garbage I mean leaders sigamba kasasiro no wawo mukiridi nabuka kwegamba nti leaders abadde mu kibuga Kampala abantu abajja mu kibuga n'okugamba you are tired of garbage nedda sisoko lekende mpola mpola nze nkoye kubanga ti enaku zino mbeera ku program nyingi ntuula n'abantu abanoonya obukulembeze naye abasinga banansonyiwa in inverted comma garbage. Most of our jokes. Yes, you want to be a road mayor, you don't know the population of Kampala. You want to be a road mayor, you don't know how many roads are in Kampala. You want to be a road mayor, you don't know how many public toilets are in Kampala. You want to be a road mayor, you don't know how many public parks are in Kampala. What road mayor are you going to be? Ekyangu nnyo katonda genda wala tuyina yeesimbye mu studio anti Charles Senkubuge gwenjogerako ne batwala kumukumu mukulu kya Senkubuge mu kibuga Kampala oyogedde ku nsonga ya toilets mulimu meka tulina meka ate mu kiseera eza public eza toilet ezirimu mu Kampala abantu kyobogera Kenya ziri about just 13 ezimanyiddwa naye nze ngamba temuli n'emu abantu bakisibesiba nnyo ku abiriga nti twabamulaba kubonga yali yalagawa. Where would he have gone? Esigamba nti we have any public toilet. We don't have public toilets in Kampala. We don't have. But people, look, Lindako. Me, I'm an adult, well-read, and a researcher. Ebitu bino nambadde embiraba. Ekyanti James okugamba ngenda kwesimba ku road mayor bona. Mukyala yali wano Bugoloobi. Amazzi gaamutwala. Poliisi nemunoonyeza emyezi 3 nga temulabanga. Bagwa ku magumba tebanakasoba gage. Is that the city we want? Is that the city we want? No. In the city, we should contest for road mayorship because of numbers. The numbers we know are better ku research. No be kulawo Google. Today bakugamba figure weight abantu million nya atabasula million bweziti. Yes. A number sizenjagala. Mbalaba nga batambula badeeka. That's my issue. They walk. Okutambula ngo chikola by design is very good. A walking nation is a very healthy nation. Nebo chikola ngoli stressed. No walking every day no tukeka sabotano. Ensokola chi mirondo kalijitide ku TV. TV zona ziranga mirondo. Watch. Abantu dekanga bakoyi. TV zona ziranga mirondo. Research. Nejikola chole mirondo. Nijibazamu amanyi kwa mutalo wenja ila biso. Hey! I'm telling you. Abantu bamala mu traffic jam sawa nya kumacha n'olweggulo when do they work gagena ya mulondo mwamize kubuke kasogezire ku muzidalo gwange mbadde nkuleetera nti nze nkuye abantu abajja nga baagala bukulembeze naye nga it doesn't have a clue about the city yazze kubanga mikwano gye yamugabe gwosobola nedda gwosobola Nupu teina gwelese FDC teina gwelese jangu. You know, this is how people are choosing to be leaders. Nupu tewali kati gwosobolawo ne gwosobolawo doesn't even know the first page of any book of public administration. Nina yazi kati telu balaba abaze chameleon wants to be mayor. Telu yakola research ku kibuga. Which research nawe? Aina manifesto. Do you know what it means to be a mayor of a city? A capital city? Kasita abantu bagamba nti go gwani. In fact, is a way to know mu list. Indwa NRM. Neno waffe. Banchawe. Neze njagala Uganda yange, njagala ekibuga kyange. But the material we have. No. The material we have. Lord Mayor okay. No one kakati olo atuse kati okatusewo muzidalo
Ntuse. N'olwa kibiina kyange ngenda muwa. Ngenda soma wansi wano. Kano kagamba katya wansi. Tumubaking asobole. Soma kano wansi. Unite for a better Kampala. We need a better Kampala. Banange ekibuga kino kye tuli mu kyaffe. Enjogera nnyo ekigambo kino. Nti every morning tweteekateeka okuyingira mu kibuga. Naye ekibuga kiteeketeeke kyo. Mwami Senkubuga obuzibu bw'oguddemu. Zini musajja wa NRM. Sebu ngenda kukwogereza. Kati engeri gye ni wa NRM nze nasalawo nganzi. Nti movement kasitanda ba basi. Wenteeka ekyange. Naye n'odi meeya kye mugamba mu kimanyi. Kati naye nga mbadde njogera nti ekiseera kituuse. Because it's not the last election. Ekiseera kituuse nti we tuba tugenda kutunula ku bantu abaagala ebifo tubeetegereze bulungi. Mwami Senkubuga sikuinaako buzibu. Kubanga nze sikuinaako buzibu. Era ne bino by'owandiise mbiraba. But you know this can be written by anybody. The issue at the end of the day is when you come into that chair. What are you going to do? Kubanga tekibuga kyaffe kirina ebizibu bingi kankuwuli. One, it has a structural problem. Nti ku nsibuka yaakyo it was not planned for what it has now. Kali solution yenze. Eyo structural problem yeri naye the biggest problem. Kubanga yogedde ku sewer system. Saawa zino ne bw'oleeta bayingini abafaanana batya. Mpozi nga waliwo ebizimbe n'ebintu ebirala mu kibuga muno by'ogenda okujjawo. Okutereeza sewer system. That is why people have personal sewer systems. Nze we nakulya Buganda Road nga tuli ku national. Egatambula. Nze bano nabalabanga twavanga ku somero tugende Bat Valley bano baazanyiranga Bat Valley. Nze I've known this man since my primary days. Era oluusi twakolanga ne gundi zaffe ez'essomero Buganda Road ku Bat Valley drama festivals nga bano be batutendeka. Era nondudde mulaba. Naye what I'm telling you is that the politics of administration must stop. The politics yasinga obuzibu kati because the post of mayor should not be political. Ekifo kya mayor tekina kikuwa kya byakufuzi. In fact simanyi lwaki bakigattamu ebya party. Naye ndowooza n'okuleeta okwappointinga minisita wa Kampala ne minisita wa Kampala omukulu ne kubako ne omubeezi. Ebyo byonna byakujjawo kiringa ekireetedde okujjawo office ya road mayor. Kati kankubuli anti kyo ngamba politics, I'm telling you. Ekibuga kino ekizibu kyagenda nekifuna nti every time there would be an election for a mayor, it would go to the opposition. Now the opposition, unfortunately, foolishly, abaali baliwo, instead of working with the government then to make sure that the city improves, they were opposing so that they remain popular. Next vote they get. Mutegere. But a sensible mayor will in the office or what DPF sit with the government, because that's where you're going to get all the money you need. The government is the one which has the national plan. Bogendo okufumba ogamba why president omanyi buli woba otambula ekiro ezikiza wano nyingi n'omufumbira unoga netwe sent out tutekewa amatala omugambe, but you know some of these roads we need to change them and make them wider. Instead of spending money building a road from Kanungu to where, which is going to be in 5 hours, sleeping elephant. In 5 hours, why don't we improve this busy city street and widen it and avoid traffic jam? Those can only be ebikolebwa ng'oyina mayor ayambudde jacket y'ebyobufuzi nadda ku what they call an administrator, a city administrator. Kubanga mayor obeeranga managinga a hotel oba managing a company, but you have to make sure that where you're getting your resources ne plan zoina they are in tandem. Tugume omuntu agenda kujja kwa meyo kwesima ngalo bakyasije mu Senkubuge ajja ne manifesto ye. Omulodi wa Kampala abaddeko Salongi yasiruka abadde ne manifesto ye. Nga zaawukana shene ya NRM. Lwaki oyagala ateke mu nkola manifesto ya NRM moleke weyi? Kankubuulire. When you are the road mayor, you are not told he was a party representative nga mu parliament. Parliament nze sijja kunenya nti oyingiddeyo wa DP osigadde wa DP sikunenya, because there you are playing politics. But when you come bojja kubwa mayor tibya bya bufuzi, you must deliver. Senkubuge wajise botuka kuwa road mayor nga bakuwadde manifesto ngana kujize balo tekeo ya NRM
those are my thoughts. Ze njagala okuteeka ku mmeeza nga te n'abaana bambuyinza mbagambe kiba kimulina nange mbadde nina kino nekyamu kirungi sigenda kulwanyisa kintu kyonna kubanga nze omutima gwange gwakuyamba bantu tewambadde ekyansi kukyogerako nze nyingidde mu bintu bino wanyajudde nga munabo yafuze omugundiivu. I'm just an administrator. Ndabye nti abantu baguna kukwatibwa ku mikono kiri kyekugambyeko nti abantu ba politicians n'abantu bwe bakulembera beeyawudde waliwo olukonko tewakiwulidde bulungi gapu weeri abantu ebizibu ebibaluma ba politicians tebabimanyi bali deep in politics. Nali mpandikira na mukiro mwekiri tinja kukozesa obukodyo bwena bwe twayiga obwa conflict resolution to burst the balloon eri ku city hall because bw'obanga oli capable administrator ontegedde toyinza kuvaayo nakusongola mafumu noga nti ze mpangudde president awo wenyini oba osetinze wrong premise mugenda kubagana paka ye n'akulaga ti nze president naye n'akuteekako minisita ontegedde ate bwentuka mu musiri wakuwa movement atudde wano naye bwentuka ku nsonga eyo ngamba nti ate president agezezaako okulaga nti waliwo ekikolebwa mu Kampala. Olwaki ngamba bwenti Jennifer Musisi bwe yakaluba ennyo president yamugjawo n'ateekawo omulala. Minisita Kajiji bwe yalumira n'obujiji president yamugjawo n'ateekawo omulala. Minister Betty Kamya, she's my friend, bwe yakaluba ennyo president yamugjawo n'ateekawo omulala. Etegeeza oba gwolesa obuzibu kangezeeko ate ono oba banaabitambuza kangezeeko ate ono oba binaatambula but the end result is the same. Nze bwe naali obwa Lord Mayor kyensoko kona offices bakama bange ne benkulembera nga sinabagenda kuddayo kumakola ku musimbi ogenda ku nsonga esinzizo manakabula okubanga basika omugawo kati wa Balandi Road n'abapangisa evirako buli mwawo okubanga beekalakaasa singa bakwasa obwa Lord Mayor kunagikola otya eyo abantu ebizibu tebamanyi bizibu biruma abantu. There is a huge problem. Nze ndi land owner nina ne small property nkimanyi nti kati nze nazimba ku ttaka lya Ssaabasajja osasula ku Buganda Land Board n'osasula mu KCCA omusolo gwange ki ate ne division nayo neekuwandiikira otegedde. We must find a way of sitting down. This father figure of a Lord Mayor erina kubeera muzaŋŋanda. Ndaba ekifaananyi eky'omuntu omutabaganya, a voice for the voiceless. Buli balifunye obuzibu kababeere baana ba student nga bagenda wa Lord Mayor kyolali kati abantu batukiranye wa speaker bada kugenda wa Lord Mayor ne abamunyola ebizibu bye ekibuga muri ba Kampala tukole kino na kino na kino. Lord Mayor nakosa influence ye as the city chief nakubira gundi nagaba tukinyinza okunywa mukachai namwe abaka parliament abakikira Kampala tukanywa njakasasula tugenda kanywera ku Pearl of Africa. Twagala kino abantu bafubana kino bana kino na kino na kino naye bw'ovayo olaga kuzanya politics wakambala tajja kugwa okugeza kanko ekyokulabirako senga Kyagulanyi wangula enkya already omulodi gwe mwogerako wa FDC okugeza omulodi gwe mwogerako wa FDC already ali mu opposition. Otegedde when is this going to happen to end? Tekijja koma ne bwabanga nga nze mpangudde ne Nobert Mao n'awangula era abantu be Kampala bajja genda into opposition nga tekinawita myezi 3 kubanga babeera balaba nti nga muluddewo they start they near closer to information. Amulwe gona bagalaba police byogedde babiraba buli kimu bakitegeera ku simu zaabwe therefore they spring into opposition almost immediately. Kati gonda kozesa your managerial abilities okubasitinga bibaluna ebyo babitolo era yensonga y'abatembe bali ku makubo naye ojja kuyita mu ngeri eyo abonna page number lwaki ekibuga kyaffe kikola essaawa 12 nze njagala bwe mwaba amatayi nga mufulumye ekibuga tukite enguudo ezimusi zonna tukite for our sisters and brothers abagala mpayo ejjuuni eri 10 mpayo ennyanya ez'ebibiri mpayo obutungulu obw'ataano bakifugeko nabo essaawa nga 6 on one condition tibabeere abanyuka bo beerawo webadde bakolera mugenda okudde enkya kumakya saa 12 ng'ekibuga kiritala ti nabo bakivuddemu nejjamu akendiri I'm telling you, twenyiga ffenna saa 12 ne batunda kuddaka. Why are we suffering like that? Yes,
mudakiika bya sinagenda kuwummula zakonjeka ensonga eyo yakasasiro abatembeeyi saako n'ensonga y'abasuubuzi. Ensonga zonna ebizibu byonna byayogeddeko ffenna tubimanyi. Ffenna kati ekitukubye omutwe is how to solve them. And alina ensonga gyakutteko okabadde ayongerera ku kyembadde ogambye. City administration erina okuvaamu ebyobufuzi bwenaaba yakutereera after elections. It must be a political. Kikigambo omuloodi bw'omala okufuna entebe yo kola va mu byobufuzi. Bakuwadde executive director wa KCCA tuula nayo mubuuze nze ebyange byebiriwo ebibyo byebiriwa tutambudde tutya. Kwata minister wa Kampala mukole mubeere ne comprehensive plan nti minister wa Kampala afulumiza plan ya 2021-2022 mwaka gumugumu nga mutulaga ffe abaana Kampala nti kino kye twagala okutambuza thimu yaffe yeeno tugoba kino. Director agenda kunoonya facilities, omuloodi mayor agenda kubeera nga sensitizing, agenda ku mobilizing, agenda ku fundraising, because these people, if they agree and put their political governments aside, they can come up with a comprehensive plan. Batambule ekibuga kino tukiyagala. Ate n'abantu bwe balaba nti mwe emitwe mwegasse temugenda kufunayo babakuba. Mukyeka kuba kati omu addukira wa muloodi, omulala n'addukira wa Idi KCCA, omulala n'addukira wa minisita, ogenda okusanga nga ekibuga kirimu ebiwayi. Naye kati mwenna bwe munaba mwogera eddoboozi limu, ate nga kyemukola n'ekirala ekitawaanya abantu mu nsi yaffe eno, lack of information. Bwe muba mugenda kukola ekintu mugende ku media center mulangirire, tulaba mayor waali, tulaba minister wa Kampala waali, tulaba executive director mulangirire nti owaaye Kampala 2021 2022 kye kino kye tuliko ffenna. Tubasaba mukole ki mukyegatte. Abatembeeyi plan gye tuyina yeeno, tugenda kukola bwe tuti aba boda bwe tuti abe balandlord ne ba tenants to planning kino. You understand? We shall move and people will follow because there is unity. Naye kati saawa zino tulina obuzibu. Lukwago since he joined the road mayorship, his job has been to oppose anything that he thinks has come from the government or from State House. Ali opposition mutu. Ever. I'm on record, he can quote me, Elias Lukwago, the mayor, ever since he joined the Kampala City Council. His job has been to oppose ekintu oba kirungi oba kibi kasita ategeera nti kivudde wa Museveni. Mulwadde nja kuba muleta wanayongera mulete nange ajja kunsanga oyo twesobola muwulire wadde abakimakipozinga nze oyo mulete nze kirungi omanyi when you are dealing with facts. It doesn't matter. A fact is a fact. Kikumeka Omuzabiri Galaxy from Makamalo omulamu katono tukole ku nsimbi mu studio tune kyasije mu kisenkubo siyaasa kikulu nnyo ekyo siyaasa agamba nti 20 kuluno omuloodi wa mu nnyumba. Singa omukwasa entebe kuluno omuloodi wa mu nnyumba tavudde bwe kitegeeza nti n'omuntu wa musinga omukwasa omuyinza n'agamba nti unite for better Kampala kitegeeza nti nomulonda DP enkumbi 2 nini waleera kalanka chapizo. Tukyali But siyaasa. I take pride in my work. Lwaki lawyer tebaganda atute mateeka mu omusawo Besigye tebaganda atute mpiso mu parliament. That's bad. Era kiraga level of understanding and education. Ndoza kwa ku masimu bakubuza ebibuuzo tulabe balina ensonga nnyingi zebaagala okubanga oddamu okusinga ku byogedde olunaku olwaleero. Mu manifesto eno onjala nga sinnakwata ku masimu wano yogera ku nsonga y'okulwanyisa ebbula ly'emirimu mu Kampala esinza okukwata ku bavubuka. Emirimu ekiri fane ennaku zino ali engoberera nga sente gavumenti zeewa mu KCCA egenda kuzisala. You will not believe nti sente lyo ezijja ne ziddayo ng'abantu bafunye bufunyi information how to get this money. Sente gye ziri ku magombolola abantu basobola okwekozesa. Kati okuliyetinga emirimu abantu waliwo emirimu nga bodaboda bwe zinaba ziyingira mu kibuga tujja kubanga waliwo emirimu egibeera created. Njagala okuzimba tourist hub mu Kampala egyo yonna gigenda kuba mirimu. Okubanga nti buli bibuga byentambudde ekyobulambuzi kye kisinga okuleeta sente n'okukolera abantu. Naye hello wanjiseko kale nawe gye bali kubeerako mukama wantu nze Nyanzi Eric Nkasubi. Nyanzi Eric oteesa otya sebo? Naye mwami kyeyina nkubuulire olaba loodi meeya kituufu ye head of this city
naye omulimu gwakola tegutuuka na lwa muntu ku Kampala kuba authority yonna eri mu mikono gya KCCA. So mwami siyaasa kugamba nti Lukwago ekituufu azanye paati ye era kyakoze kimala. Mpozi kyagamba omuntu aba kukyusaako ku kintu naye ate sirowooza nze ebisaanyizo ebya tusobola kujjayo Lukwago n'enteekayo siyaasa. Kale kikumikawo Muzabere Galaxy Famawali Lukwago azanye paati ye agimaze era ogaye mu Kampala y'omu ku basajja abagezi abali mu kibuga Kampala okwebereramu kyeki kigambo kya nnaku zino kwe kulonda omuntu nga yafuna omusaala gw'okumala emyaka 10 nga gwe tannakyakuddiza mu society yo. Okwebereramu kwe kulaba omuntu agenda okukola ku bizibu byo okubihandolinga nga bwe biri n'olonda oyo. There is that myth abantu kibatuddeko mu mutima nti naye nze in my opinion Lukwago tayagala nkubwala oli meya. Yensonga lwaki amagezi gonna gaalina tagakozesezza kuzimba that institution. Lukwago in my opinion yali yetegekera kirala era ne Besigye n'amutambuza eggwanga lyonna. Era nze in my understanding batugambanga mu primary mu senior give a critical analysis. Ebyo bibaera bakusuubiramu olaba kino na kino na kino n'okola assessment eyiyo. Yali agenda ku ntebe endala era amayinyi yali ategese matereke wano for a bigger office. Kino ekifo takyagala takipulaningira takiyiyiza office eyinza okuba ennafu. Olabe nga bwe bagamba eyabwa vice president ani musajja ayitibwa Samusoni Kiseka yakola obwa vice president mu Uganda wano nga it's a very strong office. Olabe ya inspector general police yali yefudde Katumba n'agiyingiramu n'agikola kale kayikula najja netubanga inspector general police is a big office nakati abawegendesere bengera bwevaayo bayira walayi njugira mazima kikomeka Muzabere IGP oli ngabaliko bali betumanyi isi weddewo teriyo kati bano bali bana balina office nga bagiyita Army Chief of Staff neka kati weri neka kati nayo weri lulinga ewambya government nti bagwaddani tumujjeko kasita mulodi oyogedde office teriyo munakibiina kya NRM mutugume ogenzi n'ogamba nti nilwankubadde owamwe olina okulonda lwaki mutusibako abantu abagenda okusuula ekibuga newankubadde bannakibiina kakati njaga kuddamu ontegeere bulungi nze noonya ekintu kimu noonya unity nze nkimanyi bulungi nti owa baasi bw'abeera nga ye muloodi ajja kukwatagana ne executive director ajja kukwatagana ne minister. Waliwo enjawulo ate njagala otegeere nti ekitawaanya ebintu okutambula kubanga oyo omwami akubye essimu agambye nti Lukwago akoze ekyo manyi omulimu Lukwago gwabadde asinga okukola kuyimiriza biteeso anti gwe gugwe kuyimiriza biteeso baagala okukola kino tekijja kuyitawo baagala kukola kino tekijja genda ekyo sijja kigize ekyo tekijja kubaawo nga ffe ab'omu Kampala nga tusigala mu nfufu tusigala mu nonsensi tuli awo kubanga oli awakanyiza. Twagala ekibuga kibeere nga kirimu administration. Mwagala muntu azinira ku ntoli z'omuntu si kuzina because bw'ogamba nti nno ogenda leeta omuntu wammwe ayina enkolagana ne government direct from the head to the bottom. Waliwo enjalo wakati w'okubanga omuntu akolagana n'omuntu awo okuddamu bwe nti wali osomyeko site pulaani ya Kampala. Nze ng'omuntu nyinza oba sinagisoma kati bwe tunagenda okujja wiiki etejja uyitamukko temuli mu kibi temuli aleka mbu gavumenti ekolangako pulaani nga nfu oba nga mbi eyinza okubaamu kale obuntuntu naye teba mbi ebeera nga well intentioned ebeera well intentioned naye kati nga bwe nkugambye wanyi sebo sebo taata gye ndi okugamba oti kakati munnange njagala gamba bwe wobeera nga twagala enkyukakyuka ebeewo naye twagala enkyukakyuka ebeewo era kati nze obwera mbasobola londa Elias Lukwago muzze ku road mayor w'e Kampala kati
ate ne mukulu kyaffe ekibiina kyakiddemu ate nakyo kimalamu amaanyi kuba kyokubanga ddala nkyukakyukeere olona kibiina ssebo ggwe olonda busobozi nonda busobozi naye nga nekibiina omuntu waba aluddeko kati ate wempulya manifesto yolinga eyinza obaamu enkyukakyuka naye mba musobola omulonda eyange mulimu enkyukakyuka londa nze va ku ebyo kati ekibiina kiriko obuzibu kino ekibiina kiriko kino ekibuga kya DP londa nze va ku ebyo toba twagala enkyukakyuka ebeewo naye ate kati ate omuntu simanyi nakumanya enyinza kunyonyola era ddala tomanyi nakumanya ekibisokomayirize oyo ekimutawaanya kyayagala takimanyi yeyagala nkyukakyuka nenkyukakyuka takitegeera kubanga kakati ate ogambye oli ngenda mukyusa kubanga njagala nkyukakyuka naye ate ono kyaza ate ekibiina kati gwegamba tajja kugwayo kubeena byekwa katufune ono hero awo naye wegye bali taata kakati mwanyisa enkubuze muwulidde biri abiri mugumagenda ku step enze ulamba nga ngenda kukomyawo uno n'olye mukwago sobola muwa lwansonga omusajja kyayogera kirimu eggumba buli wobeera nga omukulu byaba aleesa mukamawo guno takimanya yesu okuwakanya kubeerawo naye olina okumanya nti nno ani mukamawo kuba kati ekibuga kyaffe ffena abadde no kisigalamu banatandikirawa kale ensonga yeguse bulungi ekibuga kyaffe kinolondo era oyo mwebaza kati nkambumbebumbe pointi yange nze ngenda kulonda Daniel Kazibwe lwansonga emu nkoye okuwakanya nkoye ebyobufuzi musite katuteekeyo ttiimu emu naye n'ekirala omwami oyo ayogedde ensonga ekibuga kyaffe ffena n'okimanyi nti omulodi amaze emyaka gino gyonna ali mu ntalo zalemesa programu zalemesa ekesisiye kukola alemesa buli omu naye nga ye buli mwezi nnaku z'omwezi 27 26 papa akawunti ekola ki ekonako obusente bwe nga sente ze zigwayo ebbanga lyonna alimaze nga motoka gyalimu ya KCCA ya mulodi n'amafuta n'obukumi n'ebiki naye nga ffe abannakampala buli wajja okukola mu ofiisi ate akola biziyiza ffe bye tugenda okufunamu ali opposition. You understand? Era bakulembeze njagala bannayuganda bategeere nti bano abakulembeze befuula bo omusala gusigala gujja. Nkuwa example kati wano twali tulina MP yagenda ekirudu n'enjegere mbwaggalawo abaali bazze okuzaala ku olunaku baafuna ebizibu ye yali yekalakasa mbu ddwaliro liwunya abaali bazze okuzaala ku olunaku baafuna ebizibu abalala n'okufa baafa kubanga tebaafayo omuntu genda tuwumulemu ero sebo wanji airtime kali embere ya covid etegereka airtime kubanga so kyembadde nnonyola bannayuganda amaaso tugakuli ekikuyamba ky'oba olonda bw'olaba ekintu kyonna ne bwebanga wa kibiina kyo nongolaba nti bwe munyiga omusajja wa DP omwetegereza sisitimu yafa ayogedde bulungi lwaki tomulonda era ali kuzimu wanyisebo yagenda n'ayogera mu kesisitemu ababodaboda abajebikirire Kampala masaita gyakubaza kati oyo musajja oyo kirabika akoze naye byakoleka bitegeeza kale tuyenze kubanga eggwa mu studio tuli omulodi wa mu nyumba Charles James Senkuluge siasa bili abiri mu kumwaga amategene ku Step Hall ng'omulodi wa Kampala sako ne munakibiina kya NRM omusunsuzi w'ensonga azirabanga bwe ziri tugume kale mulodi siasa nga tumaliriza mu ddakiika 2 fundikira nga bannakampala walaga nti mulundi guno oli awo nti oli wanjawulo okuba nabadde bazze babeerawo lwaki olowooza nti basanye okukasukira akalulu kaabwe bwe ntunulira abesimbye ku bwa Lord Mayor mu kibuga Kampala I'm the best qualified politically nedda assessment nze nakola SWOT analysis yange ne case yonna nga bweri politically Elias abadde mu politics
era nsinga experience politically but this office is apolitical ng'omukulu ono byakyogedde twagala kulaba kibuga kitambuza tutya abadde mu Kampala emyaka 15 basooka ne bamulonda nga MP wa Kampala ne bamugera emyaka 5 nga Lord Mayor n'emyaka 5 nga Lord Mayor mbadde nsaba abantu bagambe katugezeko omulala tulabe byakoze tubimanyi after 5 years era ajja kudda agambe government enemesezza Nabira naye sister wange kibuga kibaddemu for 15 years kibeera lack of actually kugamba ekyanesibyawo twali ku TV show nga njogera omwana n'agamba naye mwe abandi badde bavaayo muganye tulina kulonda abakwaba abafuddeyo nengamba why not nenvaayo nga njala to answer to give solutions ku bintu ebirabika nti bizibu nnyo kimu kyokka kyesoogeddeeko nensubira nti tourism kintu kikulu nnyo olubiri lwa Ssaabasajja awo Emmengo we luli bwe tugenda e Bungereza Buckingham Palace yetusika bwe tugenda e Hungary olubiri lwa King lwe lutusika buli nsi gy'otuukamu yonna owali kabaka bwe basinga okukola obulungi eyo Royal Mile ne tugikola ne tuteekawo fountains ne tukola kiki eyinza okubeera walking street from Friday, Saturday and Sunday sente ziyinza okukolebwa awo abavubuka zibayinza okukola tuzirabangako abavubuka kati industry ya music etwala nnyo abaana kati music dance and drama neti waliwo space ffe emizannyo gyaffe gyafono gyalabanga kubanga tebalina bwagizanyira tuyizanyira mu garden theatre tabeera mu garden naye tuyinza okuzimba theatres halls entonotono mu buli division ng'abaana abaagala okukola bagenda ne bakola n'abasajja abakulu bagenda ne bakola ebintu byabwe nebibanga bivaamu ssente nga basobola okuba nga beeyimirizaawo bino ebintu byonna bindi ku mutwe mbimanyi era mbadde mbiraba nzukusa yenna muntu gyali nje ntandika n'aba Democratic Party babakuba nnyo oli agamba ekibiina mwe yagidde ekikadde babakuba nnyo naye nga mukyaliyo kino ekibuga babadde bakiwangula bonna babadde bagira ku kaadi ya Democratic Party njagala okuyita aba DP mpita aba movement mpita aba anti mpita aba NUP mpita aba FDC tibannange kati okutwegatte mutunulire muzibirize nga muli ku butanda byammwe mwekka muleba kandidate abavuddeyo okwesimbawo I'm the best qualified mu nsonga eno kubanga ngenda kukola nga administrator era nja kukisobola general manager somewhere chairman wa wakangire ebbanga ddene nze byansi nze sergeant Mpima I'm your friend ndi wa mu nnyumba tweyanzeke webale kujja okubanga oyonga okutufale ku show yaffe mukuya tugome tumaliriza show yaffe olunaku olwaleero omusajja wuyo akusabye akalulu omwana okuli tweyanziza nnyo webale nnyo mwami China programu eno n'abatuuliza bebaza otuwuliriza nze ndi musajja wa NRM mwami Ssenkubuge siyaasa Charles yadde mwagala ate mulabidde ebbanga ate n'obuzannyo bwannyumiranga olwakuba nti ennaku zino ku TV tebakyakuteekako ne waliwo twabulabanga edda ate n'ekirala nabo bakyalina emirimu mingi eyo mu byakatembe eyo kubanga material kati yafa kati nze waliwo bino bye bayita comedy omwana nayimirira wali eddakiika 30 ng'awemula buwemuzi naye ng'abantu baasamira ddala ne baseka ne ssente ne bamuwa mwami Ssenkubuge nga tonnadda mu kibuga sokotereza eyo mwami kibuga gyali abakomedi abo balaba ensi yafa kuwemula kwogera byambyo naye bantu ne baseka mbu omwana asanyusa bulamirondo nga badda waka omwana nabagamba infact omuna muwulirako kakati olwekyo mbagaliza ekiro ekirungi mbebaza otuwuliza mbasaba 14 President Museveni mwali mu box olaba baasi ne ba MP bona buli wolaba baasi gwe teka olugali neggwanga ligenda mu maaso fetugamba nti buli ajja wano abeera muwanguzi amina biri abiri mugumu mu nyumba mwali Ssenkubuge Charles Ssenkubuge James mugere mu mulonde wabanga mulaba nti agwanidde okulembera ekibuga Kampala mu kulonda okubindabinda okwabiri abiri mugumu olwakadde sinza okuba nga nsukkawo pulogulamu eddako tugenda mu tuula nga tukube n'ebitojjo atuse mu kisimbi yagenda okubanga addako paka saawa 6 eyo gye munaakolera nga gabakubye kale kambagaliza kiro ekirungi mbadde ne Charles James Ssenkubuge saako ne muna NRM tugume nga tugenda ku nsonga ezigenda mu maaso ku luno tubadde ku nsonga za mu kibuga Kampala nga tuli mu Firestone mu kikankana mbagaliza kiro